Buli lw'olootanga ng'oyambadde obugatto bwa bbulaaka nga mulina olugendo lwe muliko, engatto ezo kye kitegeeza obuyinza bw'otambuliramu. Oyo aba kabaka bulamu. Baba bakulaga olugendo lw'oba ogenda okutambuza, baba bakulaga ebigere mw'otambulira, baba bakulaga obuyinza mw'otambulira. Engatto buyinza, okitegedde? Buli olabanga ng'okutte akaveera nga kaddugavu naye nga tolaba biri munda, omanyanga nti oyina ebyama by'olina okutaganjula ebya kabaka. Buli olabanga ng'okutte ensawo nga nzirugavu ng'otambula, oba ng'olina w'oli naye ng'olina ensawo nzirugavu, oba omuntu omulala ng'akutte ensawo nzirugavu oba n'agikuwa oba ng'agirina, omanyanga bumanya nti ebiri mu nsawo omwo byama, kubanga oba tolabye kiri mu nsawo omwo. Bw'olabanga oloota nnyo ng'oli mu zikasubi, oluusi ogenze ku musawo, oluusi otudde mu kasubi mu ssabo, oluusi osanzeewo omusawo, oluusi akukebera biki, ng'omanyanga bumanya nti obulamu bwo bwa mu ssabo. Gye bulijja ne gye bulyeyongera wadde ng'okyalina amalala, wadde emyaka mito, wadde tobisuubira bibeera. Gwe nze nkikugambidde wano, bw'olootanga ebirooto nga bya ssabo, bw'olootanga ebirooto ng'oloota otudde mu ssabo, oba n'oloota ebirooto ng'olaba ogenze ku musawo naye ng'atudde wali ng'akkebera, manya nti oyo akkebera si mulala, oyo ye ggwe. Omwoyo gw'osanze gutudde wali nga gukebera ye jjajjaawo akulimu. Omanyanga bumanya nti ekyo ky'olaba akola ky'olikola. Gwe n'oba weepanka otya, gwe n'oba oli mu bufumbo, muvubuka wakamufuna, biki biki, oba wakawasa, ebintu bwe bityo, gwe ne bw'oba ng'olina omulimu w'oli, olabanga ebitasoboka, olabanga ebitaliiyo, olabanga ebyo nti birabika by'abakadde, olabanga ggwe by'otasobola kukola era by'otayagala, naye ng'oloota ogenze ku musawo ne musanga ng'omusawo atudde w'akeberera n'otuula wano n'akkebera, manyanga bw'omanya nti ekyo ky'osanze kikebera awo gwe mwoyo gukutuddeko. Ekyo ky'olabye kikolebwa kye kikubanja okukola. Ekyo kye walaba luli, bw'obanga olwaleero si ky'olaba, manya nti by'oliko byonna si bituufu. Nkiddamu, tukula nga tuva buto, ne tukula nga tweyongera okukula, ne tusanga ensi. Tulina ebintu bye tujja tulaba mu birooto nga tuloota, naye ebyo bye walaba luli tebivunda. Ebyo bye walabanga, ebyo byakweyolekanga, ebyo by'ozze olaba, bw'oba olwaleero si by'olaba ku bintu by'ozze olaba, ng'olwaleero si by'olaba, manya nti ky'oliko si kya buwangaazi, manya nti ky'oliko si kya lubeerera, manya nti ky'oliko si kyekyo, manya nti ky'oliko si kituufu. Buli omu alina ekirooto kye ky'alina okuba mu nsi. Buli omu alina ssente ze w'alina ozzijja. Waliwo alibeera omuzimbi, waliwo alibeera yinginiya, waliwo ssente alizijja mu kusoma ng'omaze kusoma n'otikkirwa, ate waliwo nga oli ne bw'ali batasomye alifuna ssente. Emirimu gye tukola, buli omu alina emirimu gy'alikola. Bw'olabanga otaganjudde ensi, buli mulimu ogukoze ssente zigaanye, tula ku buli olowooze ssente zange nali nina zijja mu ki? Londoola ebintu by'ozze olaba. Bw'obanga by'ozze olaba si by'olimu kati, manya nti oli kireebereebe mu nsi. Ekyo kye walaba ng'okula oba ng'otandika ensi, oba ekyo ky'ozze olaba, bw'obanga olwaleero si ky'otambuliramu, manya nti by'oliko si bya lubeerera, manya nti by'oliko si bya buwangaazi. Gwe nnyabo aloose ng'ogenze mu ssabo, obadde ne muganda wo Asaadi. Asaadi linnya lya Kisiraamu, ekyo kitundutundu kya Asaadi kya kabaka Ndawula, oyo mukamaawo. Naye engatto mw'otambulira za bbulaaka, kitegeeza oli mukazi wa kabaka bulamu. Kiza kabaka bulamu ly'eddaala ly'olina okuyitamu osamirire omusambwa gwammwe omukulu ogwa Ndawula. Asaadi obadde tolaba muganda wo yennyini mwannyoko gw'omanyi, ekyo kitundutundu kijjidde mu bwakabaka bwa Ndawula. Era ke katundutundu k'osembeddemu eno, omusajja abadde mu kazikizazikiza nga tomulaba, naye ng'omusajja oyo ajjudde ensundo mu maaso, oyo y'abadde ayatula akatundu ke wasoose okulaba ak'Asaadi. Obubaka buno bubadde buwanvu, tugenze tuggyamu miramwa mitonotono. Obubaka buba buwanvu n'obuteeka ku mukutu guno ne busobera agenda obbunnyonnyola, kubanga buba buyitiridde
obuwanvu. N'olwekyo tuggyemu emiramwa era tusuubira okuba nti emiramwa gino bw'oba totegedde oba olina okuddamu ebigambo bino enfunda nga 3 n'osobola okubitegeera obulungi. N'olwekyo mukyala ggwe oba muwala ggwe oyinamuko ku bweyimirize bwe tuwulidde mu bubaka bwo nti bwe mubadde ku ofiisi obadde nga ddeeka ne bwe mubadde ku ofiisi omusajja ono ajjudde ebisundo n'akubuuza nti okyayagala okukola noga nti ye, ne bakubuuza oyagala kukolera ssente mmeka noga kakadde kamu n'emitwalo 40 nagaa nedda muva e Uganda nga muzze kukolera kakadde. Kati ebirowoozo ebibadde bikubaganyizibwa ku mirimu bibadde biraga nti olabika akaseera k'okudda e Uganda kabulamu, okyalina obweyimirize kibulamu, olabika okyalina chance ekola ku kyeyo oba ku mirimu gyonna gy'olimu olabika okyalinawo chance ekola. Naye mucyo dda ku lugendo lw'obadde otambula ku bubaka bw'obusoose oliko lubaale anyooka n'okunyooka awuuma n'okuwuuma, akaseera n'omwezi n'olunaku lubaale okusitukiramu tekannaba kabulamu, naye akaseera nga katuuse togamba nga nti tewamanya. Era bwe mutuuse ku musawo akukebedde wabula ne kizuuka nga ggwe ebibyo biwanvu tajja kubiraba era owunse takebedde akebedde balala ne baga nti ggwe ebibyo biwanvu si byakukebera, oyo ye lubaale w'olubereberye atalagulwa atakeberwa, omweso bagukubye kubanga bwe bakukebedde temuvuddeemu mulamwa, owunse tebakebedde oli n'agamba nti ebyoyo biwanvu era tebakebedde. Yoyo lubaale nabyewanga ye lubaale bubaka ogoberera bubaka okusobola okugyamu omulamwa. N'olwekyo bubaka bubadde buwanvu nekyensuubira nti otegedde bulungi, oliko empewo ezaddala ezitali za muliraanwa oba neyiba ezaddala nga zizo zakulonda mu kika era ng'oli mwana mukulu avunaanyizibwa era nga ofiisi yo kinu, ofiisi yo bibugo, ofiisi y'okutula mu kisiikirize mu nnyumba eya rawundi nga yasuubi waggulu. Okitegedde otuka okwambala ebibugo nga biwunya n'obukuku wadde olina amalala wadde olaba ng'ebitasoboka n'ebyo by'olibeera. Okitegedde omuntu abiwakanya ye muntu alifa yeetakula ng'enkejje enkalirire, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. N'olwekyo bw'oliba okkiriza ekyo ky'oli ekyo ky'oliba olibeera musamize owaddala. Bw'obadde osuubirayo ebyokufumbirwa biki abakazi abasamize batera kubeera nga omukazi ayina ewuwe awo asinziira lubaale n'amuleetera omusajja, bintu ebifaanaganako bwe bityo. N'olwekyo oyinza obutafumbirwa binumbu ate ndi maka simanyi mwami n'akomawo okulikayo mwami nga mwami yakuwasa, jjajjawo yeetengeredde, jjajjawo yabanga n'ebibye, jjajjawo yabanga ne ssente, jjajjawo yabanga yeesobola yeetegeereranga, tebaamutegeereranga. Oli mukazi alibeera n'omusajja naye nga si binombu bazze ne banyanjula omusajja n'antwala n'ampasa simanyi ne tulayira biki, okitegedde si ebyo. Tetugambye nti tolifumbirwa, tetugambye nti tolizaala, olizaala ate era oliba n'omusajja naye nga si bino nti nagenda n'enfumbirwa mu maka ga gundi. Oliba n'omusajja ewuwo nga jjajjawo yamuleese, oliba n'ewuwo so tolitwalibwa wakoleddwa, oliba n'ewuwo weweekoledde. Jjajjawo yalina obusobozi ku mulembe gwe era jjajjawo yali yeesobola okusinziira ku bubaka bwo. Ekyo kimanye mutima gwo kibeeremu. Ne bw'olikeera enkya omusajja n'akwanjula manya nti oli mu mubba, ne bw'olikeera enkya omusajja n'akuwasa mbu muzimbye amaka egindi manya nti si byebyo, manya oligalekawo, olibeera wuwo. Olikeera enkya ng'olina ssente osamidde lubaale n'ogula ekibanja n'ozimba ennyumba, era jjajjaawo nga bwoga nti obutonde bubeera bubanja omuntu alikuleetera omusajja aliba asaanidde, akusaanira alikutegeera alitegeera bajjajjawe muli kkanya mulyogera olulimi lumu n'abeera bbaawo. Kale obulamu bwo bwe butyo bulitambula, okyalina chansi ebeera ku mulimu gw'oliko, obadde tonnaba kutuuka kukwataganyizibwa lubaale, obusungu bubadde butono naye olugendo balukulazeeko mwana ggwe. Engatto mw'otambulira ozitegedde, obuyinza obukutuddeko butudde ku mwaliro gwe gumu ogwa Kabaka Ndawula ne Kabaka Mukasa, wabula Kabaka Bulamu ly'ekkubo mw'otambulira bwe buyinza mw'otambulira olwaleero era nga olwaleero oli mukyala wa Kabaka Bulamu, wabula ly'eddaala okusobola okutuuka ku myaliriro egisembayo egy'abakamaabo bakabaka, Kabaka Ndawula, Kabaka Mukasa. Asadi abadde ayita ba Kabaka Ndawula era omusajja abadde n'ebisundo yoyo gobadde oloteramu Asadi, naye omusajja oyo takuyinako nnyo busungu, abadde ateesa ku ngeri ki
oba bakwongeza omusaala oba osigala okyakola kale okyalina nkalembereza tonaba kukwataganyizibwa nnyo lwali wakyali mu ko obumu naawe oba ekisa naawe obadde tonaba kukwataganyizibwa nnyo mavumbavumba. Akukuume Liiso Ddene Ddunda Namugereka Kiwamirembe yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.